yamutomedde n'agwa eri. Waliwo omusajja atategeera ekisemmanya g'enkono awonedde watono okufiira mu mipiira gya Tuleera eya kampuni eyaponye ennamba UAH 718B ebadde yeetisse kasooli ng'edda mu kabaawo zooni emutundwe. Ono alabiddwako ng'ali mipiira gya Tuleera nga yazirana olw'ebisago byafunye. Emmotoka ebadde eva eno ng'alinda bwana bali kusala buli obw'essomero ono n'asuula obuntu bwebbali gwebatomedde n'ayingira ng'alinga ayagala okusala mu mmotoka ne twebuuze ntuga omusajja agenda kuyita mu mmotoka neemusibirako omulundi gumu. Okusinziira ku kyendabye omuntu ono ate okuba anywedde ku mwenge neyesula bwesuzi mu mmotoka alaka ayina ebizibu alaga ayina ekyamunyiza neyesulamu bwesuzi kuba nemmotoka eraga temuli nnye alaga ye ayina oba bizibu bye wano obwedde abantu bagezaako okumwetegereza feesi nga yeekweka wabula kino kibalowoozeseza nti akikoze mu bugenderevu. Oluvannyuma poliisi ejje n'emuggyawo n'emutwala emulago ng'okunoonyeza kugenda maaso. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.